soso lya bwatafa dala tuka kuliengedde bwali bwe buti omwako guwedde nga bayimbi bakwaya esaza lye Masaka bali mu kyobeera kubanga okulamaga ku omwako ogwo COVID-19 yakulinnyamu. Harriet Namusoke, mukozi mu banki enkulu eya Uganda, etabirye Masaka, one ennaku azibalira ku ngalo, kubanga olunaku bulijjo lwe yeesunga, kyaddaaki lutuuse. Ndi musanyufu nnyo okuba nga ndi omu ku bantu enkaaga, kubanga twasubwa nnyo omwaka oguwedde, COVID yatusalako, kwaya yali y'abantu 5, era nalimu. Naye ate ndi musanyufu nnyo okubanga ndi omu ku bo. Namusoka aliko ne byateeka mu nkola buli ku makya okukuma eddoboozi nga liri ku mutindo okuwoomera amatu g'abalamazi abanajja Namugongo ku Lwokuna. Bwe nzuka ku makya ngagolinga nteeka amazzi mu kamwa nimba nga nyumunguza obulago buno nsobole okuba nti ki eddoboozi liba terikutte ate nemba ngera nga nzira mu nnyimba ezo nzira mu mmira nzira mu ndabirwamu nindaba ntunula ntya ne ngamba kanfube. Abayimbi abalala nabo buli omwafuba eddoboozi lireme kufuna kutaataagana kwonna. Ngezaako kunywa ku mazzi nenywako ne ku mazzi agaguma nga ntaddemu ennimu sometimes nkolesa nnimu yokka ne nkola ki ne nnuuna oluusi omubisi gw'enjuki nago nengezako ninuunako ne litereera. Twetegese bulungi omukama atusaasidde waakiri ne tutuukako wano naye tutwongera okumusaba byonna bigende bulungi. Essaza lye Masaka litegese kwaya y'abayimbi 6 abagenda okuyimba misa ey'okujjukira abajulizi ba Uganda. Okwegezaamu oyinza okugamba nti kuwedde kubanga amaloboozi agakira ag'ennyonza gawawuddwa dda era bw'ogawulira tolema kwesunga lunaku mulindwa. Ennyimba z'abajulizi ez'abaminsani abaleeta eddiini ez'omulamwa gw'okulamaga kw'omwaka guno ogwateekebwa omusumba Silverus Jumba zigenda kuyimbibwa. Twafumba n'oluyimba lwennyini olw'omulamwa mukadde waffe omusumba gwe yatuterawo nti temuterebuka, don't lose heart. Oluli mu Lungereza, nze naluyiiya. Nge Masaka musubire okufuna kyekibondo ky'obukatoliki. Awo nno ennyimba ezennono eziri traditional songs tugenda ziyimba. Masaka saza ly'ekereziya eriri mu bwakabaka bwa Buganda, kale ebivuga okusinga bigenda kubeera bya kinnansi. Abalenzi abafuuwa omulere bategekeddwa endingidi saako ebivuga ebirala bya kusindogoma ku kiggwa. Endingidi eyo mu bivuga byaffe eby'ekinnansi ekola eggono eriwoomera awuliriza ate nga lituukana butereevu n'eddoboozi lyabo abayimba naddala mu Kiganda. Ekyokubiri ekivuga kye tujjeeyo y'engalabi. Engalabi eyo bw'eba evuga ewa omudigido omulungi oguwoomera abayimbi ne beeyongera okwagala kiki kye bayimba. Ebivuga bino ebirala ng'engoma embuutu era mujja kulaba omulangira Ssenkubuge naye tugenda kuba naye kugamba akuba ekivuga n'owulira nti kyekyo kyennyini ekiganda. N'ekivuga ekikulu ennyo mu kereziya organ tugenda kubeera nayo enenanga ennene gye bakuba ng'osamba n'ebigere, ekivuga kikulu nnyo era mwesunga okukiraba n'okuvugulira ku ddoboozi lyayo okubanga twagala okubawa ennyimba ne music oyo asimbidde ddala ku nnono ya ekereziya. Abayimbi bamaze sabiti 3 mu nkambi y'okutendekebwa okuyimba okuwa abalamazi amaloboozi amasenekerevu agajjudde eggono. Reverend Father Thomas Serwadda, ssentebe wa kwaya eno, agamba wadde balina okusoomoozebwa nti omuwendo gw'abayimbi abagenda okukola bya mutono nnyo ku gwabo bulijjo ababeerayo, ku luno bazze kuteekawo kyafaayo amasaza amalala gatere gafune kye ganaakoppa. Tuli b'ebitegefu, tuli bamativu, wadde omuwendo mutono naye kwaya tugiteeseteese bulungi, tuwagadde amaloboozi, tusuubira okuba n'ebyuma eby'amaanyi bye tugenda okuteeka ku kwaya eno okulaba nti tugizitoya, tugizimbulukusa. Ku luno tuzze ne tekinologiya
kyokka ate era n'obukugu obw'enjawulo. Niyo nnomo gye tulimu kati ya scientific. Mukama atusaasire tusobole okubeerayo nga tuli basanyufu tuleme kwekubagiza. Essaza lye Masaka guno gugenda kubeera mulundi gwa kubiri okubeera mu mitambo gy'okulamaga kw'abajulizi ba Uganda ku kiggwa e Namugongo. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina. Sabalu, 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 sab